Oli ku Ugandan lifestyle. Webale nnyo okubanga otugoberera nkusuubira okubanga oli bulungi. Webale kadde kotuwa n'okubanga otugoberera. Webale kubeerayo. Kantandikireko live and direct. Omukyala amanyikiddwa nga Don Zella Nalongo. Ono nga ye mukyala eyali omukyala w'omuyimbi Big I. Omukyala ono mwali mu Kampala. Avuddeyo n'agamba nti agenda kuloopa famire y'abasudiru. Agenda kuloopa department eyo eya Speke Apartments. Era nga bagenda mu kkooti ayagala bamusasule miliyoni 4 mu 6 eza damages bamutuusaako ne maali ye eyabbibwa. Omukyalo n'okusinziira mu bintu bya tuwandikidde wano byendabako. Batugamba nti ini the lawsuit filed before the High Court Civil Divisions Don Zella states that ngenda kusoma ezi 6 yapangisa nyumba 6 December 2 yapangisa apartment 2 room 17 ne room 512 ezili ku kizimbe cha Speke Apartments. However, on Christmas Day ngenda kusomeza 2/5 while she and her family members were away around 4 p.m. a thief identified as Jeremiah Ojok, who had booked room R101 broke into their rooms 17 and stole her property. Mubitegedde bulungi bya Lungereza. Agambye nti agenda osooka batateredde omusango mu kkooti enkulu ng'agamba nti yapangisa nnyo rooms 2 zemutegeddeko 17 n'15 mwe bali babeera. Naye ku 2/5 yali afulumyemukko ku Christmas na famire ye. Ne baba wa mubbi amanyikiddwa nga Jeremiah Ojok eyapangisa room 10/10 eyamenya mu room ya Don Zella 17 ku Speke Apartments na bambino wa manga. Okusinziira ku Don Zella agamba nti omubbi yabba smartphone ze. Don Zella lost the smart thief lost to the smart thief wa mwise. Kale bino bye bilimbi yabba agamba nti bino amanga bye byabula passport 8 musanvu kuzoza USA emu ya Uganda nga zibalirwamu obukadde 7 laptop 2 eza HP Pro Book ne MacBook ne hard drive byona nga bibalirwamu milioni 11 jewelry obe ebikomo ebine byebbeyi agaba bambaka ebikomo byebbeyi zibera mpeta buchino obe ga kumatu byabukadde 5 mwobu mu 5 agamba nti kubikubya bibwa mwali mwe simuze 4 nga bozikubisa za milioni 18 mwali mu kamera 2 nga bozigatta za milioni 14 mwali mu cash sende nga ina nyingi cash emtoro ja dola 9 ezawano bwe bukadde 3 mu 2 saako ne milioni 3 ezawano bye bintu ebyo ebyamubiddwako omukyala Don Zella bwati bwagamba nti bwe yali mu Speke Apartments bino babimubbako mbidda mulekate mbiwulidde ayagala bamulire milioni 4 obedda nonya weziwerera wewano weziwerera mu bye bamubbamu mwali mu passport 7 passport 8 omusanvu za USA emu ya Uganda nga bazibalyamu obukadde 7 mwali mu laptop 2 eya HP Pro Book then ne ya MacBook zemuita zimanye za MacBook laptops then hard drive ebyo nga bya milioni 10 mwali mu ebiweta jewelry bice ebikomo by'abakyala bya milioni 5.5 mwali mu simu 4 za milioni 18 owulira mwali mu kamera 2 za milioni 14 ne sente ezo esinze okunkutula omutima sente 9 eja dola bwe bukadde 3 n'obulala obukadde 3 bwe bwali bwa mu cash bwe zigattagattamu ze milioni nga 4 zayagala zimuddizibwe ayagala milioni 4 mu 6 ng'agamba nti damages ez'ebintu bino okubibwa kw'ebintu bye ayagala aba ku Speke Apartment. Speke Apartment eno kizimbe kya Sudiru Lupaleria kyekimu ku bizimbe ebyo byalina bantu babipangisaako ne babeeramu so n'omubbi yapangisawo nga 6 ayagala Speke musasule sente ze omubbi Jeremiah Ajoko mbuze yabba
n'ebintu ebinjogedde kawo. Kale katubirinde gye binaggwera mu kkooti omanye ensonga ezimu Omuganda agamba comment reserved for future use.